obudde katondo lwa bujjeke diba abantu abenjawulo ne batandika okwesombola nga bayiwa ku ddwaliro lya gavumenti eryantabe referral hospital okusobola okugemebwa kyokka kibaweddeko bwe bakonkomalidde ku miryango gy'eddwaliro lino nanti nga tewali ddagala. Tebali tubuulidde bwe basuubira kujja. Batugambye nti bajja kukola ki obudde bwonna tulinde. Naye kirungi nze fuje tufunyeyo ku nnamba y'essimu tujja bakubeerako nga likoze eki. Kyokka bano oluvannyuma bategeezeddwa nti eddagala lino lyasindikiddwa ku disitulikiti y'e Wakiso ekintu ekibajja mu mbeera ne bava mu kifo kino nga banyiikaavu. Ensonga eno ewaliriza omubaka w'entebe mu Paalamenti Meko Kakembo Mbwatekamwa okutuukirira abakulu ku ddwaliro lino okumunnyonnyola ekiviiriddeko kino. Bangambye entebe eri Regional Referral Hospital e Wakiso gye basindise eddagala entebe Grade B Hospital tesobola kugenda n'erisayiningayo. Grade B Hospital balina ogireetera eryayo kubanga kati evunaanyizibwa butereevu ne Central Government yeekolera accountability. National Medical Stores etuli wano nebizimbe biri mulengera ya National Medical Store okasuka nekinyaligendayo. Tekina makulu National Medical Store okusupplying eddagala nesoka ate litwale Wakiso. Abamu ku bantu batuuse ne ku seedi saba bakulu babawa olukusa betikka eddagala ku mitwe balyereetere babageme. Batubudde nti eddagala eddoozi tenaba kutuuka. Ekidoozi tetubabuuza kidoozi tebaatuwa teefe ne bagamba nti teijja kwonooneka. Okwawukanako n'embeera ku ddwaliro Entebbe ate mu bitundu ebimu bye tutuuseemu nga ku ddwaliro lya Ssennyiga Health Center okugema kutambudde bukwakku era abantu okuva mu bitundu eby'enjawulo bakujjumbidde. Meya w'eggombolola y'e Nakawa Paulo Mugambe agamba nti eddagala baabawadde ttono okusinziira ku balyetaaga. Gavumenti yatusuubizza nti eddagala ligenda kweyongera okubanga lijja n'olwekyo tugende abatugeme ng'ate bwe tusaka n'eddagala eddala okulaba nti lijja.